Video y'omuyimbi Desire Luzinda Emikolo Gya kwanjula akwasa ne muyimbi munne Levixone efulumye tukwaniriza ko ku Newspark Channel webale kujje kumina ko mukwano soko likinge leka obaka bwawo mu comment section atelo subscribinge ku YouTube channel ya fe eligwe atana bakubanti no otwegatta ko munnange atubadde tuliyawo nga video efuluma nga video eno ya Desire Luzinda nga alino muyimbi Levixone Eranga kigambibwa mbu olunaku olwaleero kubadde kwanjula kwabo bagibadde Emikolo jukira bize bitambuzibwa nga bano bwebagalana ate nga tukimanyi bulungi nti Friday wedde Desire Luzinda yakomawo mu Uganda era ebifaananyi ne bifuluma n'okufuluma ng'ali n'omuyimbi Levixone baali bambadde ka green nga wookalabaawo omukwano kaakati munnange bino nga byongera okuba nti nno biyongera okukakasa nti bano baagalana bwebityo bwebiri katusoke tukwe eka video kano akagambibwa okuba nti nno munnange keke Emikolo Gya kwanjula nkiddamu akagambibwa okuba nti nno keke Emikolo Gya kwanjula Chona chechiri katulinde kubanga tumanyiti na bayimbi ate buno buba butego bwabwe na dalanga bafulumya enyimba bunange katubayoze yoze naye chetumanyiti no lwandibanga luyimba lindirira tujja kuberanga tukuwa ebinaba bizusewo nefenga ba Newspark Channel tugamati luno lwandibanga luyimba wechitino wechiri eyo nonga tuvudeyo mukwano nga tetuna kwa mawulire malala soka oleke obaka bwawo mu comment section likinga video ya fe atera mukwano osobola okuba nti no onyiga nakade ka notification ato subscribinge ku YouTube channel ya fe mukwano achija kubanga chitukoledde ddala bulungi oli ku Newspark Channel channel yoka ekuwa amawulire agesigika katugendeko ewomuyimbi epinki munange avuddeyo nayogera emyaka gye abasinga kumutimbagano mubadde mwebuuza naye omuyimbi ono wa myaka emeka munange olunaku olwaleero avuddeyo nabanga agitugamba kakati abalina ku calculator musobola okuba nti nno mubala abalamu awo mulabe emyaka ddala gy'alina katuberenga tumukua. Senior 6 gwe maze myaka 2 nga tuli mu senior 6. Kitufu maze myaka 2 nga sili mu senior 6. Nenga just nasoma mangu. Atene. Bakuzala mwaka ki? Banzala 2 na 2004 nga 12 olwalero omwezi gomsanvu. Wamala senior 6 mwaka ki? COVID 2021. Mwana male myaka meka mpi 7 mu primary. Oba kandabe ejiri emitufu it webale kwe kumira ku Newspark Channel akatukwagalize ekiro ekirungi atewera bila kuba nti no subscribinga olekawo bakawa mu comment section atera no kuba nti no likinga video eno bela bulungi weraba.